Webala ate okwekumira ku Luganda Radio Podcast. Tukomyewo ate nate n'akatabo kaffe kano aka Bazibumbira katuwandiikirwa Cranima Kalinda. Omulundi ogwaleero tukomyewo ate n'omutwe guno omupya ogw'ekumi ogugamba nti Omusango, Okubonaabona si Kufa. Kaakati omutwe guno tugenda gwawulamu ebitundu ndowooza nga bibiri, era ndowooza tutandike n'ekitundu kino ekigenda okusooka omutwe guno, ate oluvannyuma tujja kubeera nga tuyingira ekitundu ekyo ekyokubiri. Jjukira nti wano ku Luganda Radio Podcast tukutuusaako obutabo obw'Oluganda awamu n'ebyo byonna ebitambula mu nsi yattu Uganda. So weebale kwekuumirawo wano ku Luganda Radio Podcast ate katukuweereze nga bulijjo. Omusango, Okubonaabona si Kufa. Ekitundu kyaffe kino eky'ekumi akatundu akasooka. Okuva ku ebyo Bazibumbira yatandika okutegeera obulungi era n'omusomo yali atandise okugutwala obukwakku. Wabula yagwibwako akabenje ak'ekitalo. Omanyi awo yali asula waaliwo abakyala babiri, naye ng'abakazi bano bombi baali kabwanango era nga bakaliira ku njala. Mukyala muto yali tannabundukana mabeere mukazi wattu. Omuwala ono yali wa kisa nnyo eri Bazibumbira. Omanyi ennaku zino yali asuumuuseemu. Kyokka eky'ekitalo omwami yali atandise okumudibya mukyala muto ono kubanga yali muligo. Mpozi naye kyeyava atandika okuwammanta omukwano okuva awalala. Kye ssaamanya y'ensonga Bazibumbira kwe baava okutabuka ne mugole we mukyala mukulu, kubanga nabo baali bafuuse kabwanango. Ng'ekiyungu bwe kiba kikye nga Bazibumbira tajja kumuterekera mmere, so nga bwe kyabanga ekya mukyala muto ng'ajula okugituulako obutuuzi. Baagamba dda nti awo okulya yakutwala omuluka. N'olwekyo waayita ebbanga ttono nga Bazibumbira atandise okugondera mukyala muto okusinga oli, era nga buli muntu akiraba bulabi nti omukwano gubasaza mu kabu enswa nnene. Bwe baabanga mu ffumbiro n'owulira obukule, eyali agonza ebinyeebwa Bazibumbira nga takyabigonza. Okumanya omukwano gwayitirira ddaaki gwawaliriza nnyinimu okubuuza nti mmwe abaseka museka ki? Ye mubadde ki? Naye omusajja ebigambo yali tabitutte nga bikulu, wabula okuggyako okukakasa nti ekyo ekikazi yawasa kisiru. Gw'olaba kiseka n'omwana omuto nga mukulu munne waakyo. Naye mukyala mukulu ye yatwala olugambo. Yategeeza bba nti buli kawungeezi omulenzi oyo Bazibumbira agenda mu kifulukkwa ekiri obusukkakkubo, ate era nti waayitanga akaseera katono n'omukyala omuto n'agoberera. Munnange, ebbuba baliita kasobeza ng'enneebaza y'omwavu. Ajja akaaba ate bw'omuwa nti ate onnanze eki? Kubanga ebbuba bwe likukwatira ku gw'oyagala lijula kukusuula ddalo, ate bwe likukwatira ku gw'otoyagala lijula kukutta. Amangu ago omwami yazimba buyindi n'atandika okutunuulira Bazibumbira ekikijjama. Musajja wattu bwe yabanga anyumya bye yalabye ku ssomero ng'omwami yamwambalira nti gwe ono omulenzi alejjanga endegeya, gwe owaawano omusolo, ye ng'onootusiibako. Ate Bazibumbira we yasirikanga ng'era omwami amwambalira nti gwe kano akaana akatugubadde nga ke baaliddeko emmere ofiiriddwa, nandi ki baakuliddeko emmere tokkuse? Genda weebake tobongootera wano, simanyi wali akasumagizi. Naye ekyasenga okuleeta obuzibu, Bazibumbira bwe yasirikanga ne mukyala muto nga tanyega, omulenzi we yalejjanga, olwo ng'obukule onoobuwulira. Kino nakyo kyayongera ku lukulu, anti oguliko omuseesa teguzikira. Ekyavaamu ye nnyinimu okwagala okukwatiriza Bazibumbira ne mukyala muto nga bali mu kifulukkwa. Kankutegeeza amazima, ye mukyala muto mu kifulukkwa yagendangayo.
mbu ogasunsa. Naye kyesimanyi nti ne Bazibumbira yali yamuwerekerangako. Olunaku olwateesebwa okukwatirako Bazibumbira terwalwa ne lukya bulungi. Akasana kakeera kwemmemula nga bulijjo. Kyala Baseka ye yali nannyini kiyungu, n'olwekyo mujjawe mukyala muto ye yali ow'okubeesabeesa bbaawe. Kyokka obudde bwe bwali bugenda buzimeera, olukubakuba lwatandika okutonnyerera olwawerera ddala olunywankoko. Bwe lwasammukamu bwe luti, omwami kwe kugamba nti kaŋŋendeko wano ew'omusigire wano ndabe eby'omusolo nga bwe byagenze leero. Kyala muto yasekera mu kikonde era kyazira mwami kumukuba mabega nga naye yeeseebengulula wuuyo mu kifulukkwa. Omwami naye yeefuula wakayima kubanga n'ew'omusigire teyatuuka ng'akuba ekimmooni. Mu kifo ky'okutuuka ku musigire yadda kukubaakuba ku kyalo ne ku mutongole nti mujje tukwate omutemu. Bazibumbira ye eby'okugenda mu kifulukkwa yali tabimanyi era yali mu luggya ng'ayoza ngoye ze. Anti baagamba dda nti omuwaavu ayoza kiro, olwo yali asigadde mu sserwale yokka. Baseka kwe kujja n'amugamba nti simanyi ssebo nkutumeko, anti kati ofuuse pookino. Singa ogenda mu kifulukkwa n'onsikirayo emmuli bbiri, naye omuliro gunyookeza okupiikaana nagwo. Bazibumbira aba ayingira okwambala essaati. Baseka kwe kumugoberera nti ate yo gy'olaga yeri ekifulukkwa oba tompeereze ng'ombuulira. Baakugambye nti ogenda ku kyala olyokodde mu kwambala. Musajja wattu yalaba biri bityo, kwe kudduka atere aleete emmuli, si kulwa nga bamugaana okulya ekyekiro. Omwana naye yalinga aliko ekyoyerezi. Emmuli gaamulema okuzisika wabweru, yaddamu kwefubitika munda. Ye ate nkunyumiza eki olwali okuyingira bw'ati nga bali emiryango bagitaayiza, enduulu nga zivuga waalaalaala. Bazibumbira naye olw'obutamanya nti omuyiggo gwali ku ye yaddamu nywera, naye bo tebaamulinda na kufuluma. Olwagira luti mu mulyango yabagwamu ttaano. Tebaamubuuza kyabadde akola mu kifulukkwa wabula okumukwata obukwasi n'emikono nga bagizza gye gitaliira ntungo ne batandika okumulirika emigobante. Abalala baamuviira mu nsambagere, abalala baamuwujja mpi, abandi kumufuntula gakonde. Ne nakyala naye olwo yali amaze okulijjibwa ku byayi nga n'empi zaamuyise dda ku matama. Bazibumbira yassibwa ku muluumu n'atwalibwa ku mbuga ng'akirako embuzi gye batwala mu bbaagiro. Ku mbuga eramula baasooka wa mutongole, ate eyo nno omusajja wattu yandiwozezaayo ki. Omutongole ng'amaze okumubuuza n'okumuyita amannya gonna ag'oku nsi, awo nno kwe kulagira serikale okumuswanyula mwenga. Awo we baava ng'omusango gususa obuyinza ne bamutwala ku ggombolola. Eno baaleka Baseka alangiriza nti Sseggwanga gy'akoma okwereega nga bw'atema n'obukule. Ow'eggombolola ng'amaze okuyita mu nsonga yalagira Bazibumbira atwalibwe mu nkomyo ne gy'abaakuba ebikisimuka. Munnange newankubadde baalugera nti tetumanya alirira nnyina, luno terwatuukirira. Bazibumbira yasula atunula mbebere kubanga ebiku n'ensekere n'ebibo byonna byali bitandise okumulamusa n'okumubuulirira ebifa mu kkomera. Ne basibe banne baamusibako akanyaaga, abamu nga bamuyita mupere, abalala kapere. Weewaawo ezziga ly'omusajja liva wala, naye Bazibumbira yatandika okuyinguka amaziga. Ate bo abasibe bonna baddamu kunjeeja nti ate okaabira ki? Ndaba kabwa kabbi kagumya mugongo.
Obudde bwagenda okukya nga musajja wattu amaaso gamukirako ag'ettutuma, emisuwa nga gimwereeze era nga gimutembye mu kyenyi, ku magulu ne ku mikono ng'eyali ava okumeggana, era yena nga nkaakana ng'eyakwata ku muko. Ebiwundu nga bitandise okumutujja, engalo nga zimufunyadde n'ebigere nga bimusanyaladde olw'empewo. Essaawa ze yamala mu kaduukulu ekiro yalaba nga mpanvu nnyo okusinga emyaka gyonna gye yali amaze ku nsi, era ennaku ey'okuyita mu ssaawa z'olunaku olwo olwali lwakakya olwali lumutegekedde entanda gy'atamanyi yatuukira ddala ku ntobo y'omutima gwe. Akabonero akaasooka okulaga ng'olunaku olwo teruube lulungi kwe kulaba nga teyafuna kaakyayi ka ku nkya ke yali amanyidde, era teyalina akantu konna ke yazza eri mumwa okutuusiza ddala mu ggwango. Enkya abasibe baakeranga ku mulimu ekyemisana bwe kyatuukanga ne beggama ku kookoowe awo omusana ogwalinga gwaka ng'ogunaazuukiza kaweekwa eggangu. Serikale eyali ayambadde enkampa n'engatto ez'ebiraato ezaalaganga ebisinziiro ebyalingako n'enkyakya yalagira Bazibumbira n'omusibe omulala okugenda okwanula emmere abasibe gye banaalya, kubanga yabeeranga tteeka okugyanikako pozi lwakuba nga muwogo oyo yabeeranga abiriridde nnyo. Muwogo ono baali bamufumbye ggulo limu, kwe kukeera okumwanika ku makya. Bwe baagenda okumunona, omusibe oli kwe kuddira empayi ezimu n'azikuba empale eyali efaanana okubanga teyayisibwangamu kutuzzi kasookedde eva mu dduuka, pozi ng'olwo lweneeguma. Singa ensekere zaali zirya muwogo, musajja wattu olwo yandikutte mu lyampiki, anti ezaali mu mpale nga zikubanga misu. Awo Bazibumbira kwe kuleeta olugezi n'alabula munne nti emmere gy'otadde mu mpale ejja kukwata jaamuuzi. Ko munne nti kale kasita jaamuuzi tezitta. Omuntu eyayigiriza Bazibumbira mu ssomero ekigambo jaamuuzi yamutta, kubanga era n'abasibe bwe baasoosootolanga emmere ne batandika okulya nga tebanaabye mu ngalo ng'abajjukiza nti ago si mateeka ga kayijiini. Awo nno abasirikale kwe kumukaanuukira nti singa wagenze mu kisaakaate n'obeera eyo, wano olabyewo mukazi wo, ye ensuwa tewagirabye wali mu nsonda mu kaduukulu, kiki ekyakuganya okusena amazzi n'onaaba? Wayagadde mpozi nkuleetere mbu kayijiini? Baamugamba dda nti atamanyi bikiinwa bwe bamuyita okulya ng'anaaba mu ngalo. Ne Bazibumbira naye yayimuka buyimusi mbu agende eri ensuwa gye baamulagiridde anaabe mu ngalo. Omu ku basibe yali agenda okumulabula, naye akasirikale ne kamugaana nti kagegende nga kaboyaana kanaalabira eyo, mmwe abatamanyi kayijiini mweriire. Bazibumbira yali atandise n'okwesunga nti anaanywa ku tuzzi nga tamanyi nti ensuwa gye baamulagiridde yeeri gafa mu kkomera. Era musajja wattu kata agweyo n'ekigo. Ate awo akaserikale ne kamwefuulira ne kamugamba nti gwe kano akatuleegako kayijiini nga ffe abaataasomako mu ssomero, ate lwaki ensuwa gwe togirongoosezza? Oyo ye kayijiini? Okuggyako omulimu ogwo, Bazibumbira yaweebwa ekkatala ku lusebenju lw'ekkomera, omusajja ng'agwa ku kisagazi. Naye enjuba yali egoloobeeti ng'eneetera okutuuka ewa Nabitalo gy'erira ebiwata, era nga n'olubimbi Bazibumbira anaatera okulukuba oluku ku mutwe. Bwe yatema bw'ati enkumbi mu nkolokolo y'ekisagazi, enkumbi yabuuka bubuusi, yalinga etemye ku lwazi. Bazibumbira yagenda okuwulira ng'ekintu kifuuwa bwe ebisagazi byonna nga byenyeenya. Yagenda okwetegereza ng'olubaya lwa Ttimba ono bwali bwaguuga bulamba. Bazibumbira yabuuka makyo ng'agweri, omubiri gwonna nga gwesisiwala, enviiri ne zimuva ku mutwe, amalusu ne gamuyunguka, eminyira ne gimusowoka,
kata n'agatakiza enduulu gamubule. Timba yawulira atakiza enduulu n'agamba nti kooti wano fiira muloge, enduulu ezo nzimanyi tezireeta birungi. Naye kwe kubuuka b'eccopa, kyokka gye yagwa tewali yamanyaayo. Abajja okudduukirira baasanga nfonjereere. Serikale yaddamu kwekulisa nti nga nawonye Timba, wano si we mbadde nyimiridde nga nkusalira olubimbi. Olwo n'obudde bwali buzibye nga tokyayinza nakweraba ngalo. Olwo nno nga ne Bazibumbira ensowera azigobesa lulimi. Bwe baaleeta ekyeggulo n'ebya kayijiini teyabijjukira. Byo ebibo byali mu nseko. Kyokka abasibe baali baakamala okulya nga baba Bazibumbira olugezigezi nga bwateekwa okwoza. Kopolo kwe kuyita Bazibumbira nti bakuyita. Omwoyo gwamutyemuka bwetwa n'ebisulo n'ebimusula. Okugenda okutuuka mu nju y'Owaggombolola yasangamu abantu babiri bokka, Owaggombolola ne mukama wa Bazibumbira. Kopolo olwamala okuyingiza Bazibumbira n'akuba saluti n'afuluma. Ekkubo lyakwata Bazibumbira teyalimanya, okuggyako okuwulira obuwulizi ng'enzigi zikaaba era mpozi n'enswagiro. Mu kuyingira kuno ku baali mu nju tewali yabatunuulira wabula okusirika obusirisi okumala eddakiika nga 10 nga balinga abaali batamulabye. Akono ke kabadde akatundu kaffe kano akasooka mu mutwe guno, mutwe muwanvu muuko kyetuva twagutemyemu ebitundu 2. Omutwe gwaffe guno eno okugamba nti okubonaabona si kufa. Kakati Bazibumbira yazigwamu embi yazigwamu embi, yali yejereesa ne mukyala w'omukulu, mukyala wa nnyinimu omuto. Naye nga musajja wattu yali talina na kyamaanyi kyali mukolawo, naye laba ate walugwamu. Omukyala omukulu ate n'ateekawo embeera eyamaliriza nga musajja wattu ali mu kkomera. Kakati atuuse eyo aleese obwa kayijiini ne zijjaamu, simanyi bikoze bitya. Abasajja bamulase eri gafa mu kkomera. Gafa mu kkomera kwegamba eteekubanga yali ejjudde empitambi, naye musajja wattu yagenda okutuukayo ebintu ne bimusobera. Awo no we tugenda okukoma olwaleero. Tetugenda kubanga tugenda mu mutwe oguddako. Nze ekyokuyiga kyendaba mu mutwe guno kiri nti olumu tulina okwewala ennyo ebyo ebitujja ku mulamwa, ebyo ebiyinza okutukyankalanya, ebyo ebiyinza okutuleetera ebizibu. Bw'obeera n'emikwano gyo bategeere, omanye be baani, biki bye baagala, biki bye bayinza okuleetera, bizibu ki bwe bayinza okusuulamu. Ekirala totwala ludda, fuba nnyo obutatwala ludda. Obeere nga awo makkati awo, kikuyamba nnyo kitya nti singa Bazibumbira yali tatutte ludda nga yali agezezaako okwewala abakyala bano bombi, osanga teyandituuse mu bizibu ate bye yatuukamu okutuuka mu kkomera. Kati katubateeka tukwatagane wali mu katundu ak'okubiri ak'omutwe guno. Nsigadde ndi Martin Muganzi. Weebale kusigala wano ku Luganda Radio Podcast. Akuume atakuumira mpeera, ate tuddemu mu katundu kaffe ak'okubiri. Mweraba.